ekitongole kyaffe ekya Uganda Police Force tufulumiza list eyabo abava mu polisi era nga tebayise mu legal means ate nga kati tulina amaanya g'abantu asatu mu musanvu betulowooza nti era badduka mu polisi ne bagenda nga bwe mumanyi amateeka bw'oba okola omulimu era olina okugoberera amateeka g'omulimu ogwo kati bano abantu asatu mu musanvu tuli mu kubanoonya twakamala kutegeeza ba officers bonna ate nga mulimu ne area commanders nga DPCs ne RPCs ogeza okulaba nti bano abantu era babakwata mumanyi okudduka ku mulimu era musango ate bwe tubakwata kyokulaba nti era tubatwala mu mateeka basobole okutubuulira lwaki badduka ku mulimu era kubanga tebadduka lwaki tebategeeza supervisors baabwe nti era bava ku mulimu nga bwe mumanyi bano abapoliisi bwe tubanga tubawadde omulimu ogw'okukola era mulimu mukulu nnyo ogwa security naye bwe badduka ku mulimu kitegeeza nti era obulamu n'ebintu by'abantu babeera nga tebabifaako ate biyinza okwenooneka.